oli Kadaama mu kiyumba Saudi tolina ssente n'obutono bw'ofuna oddamu kubwonoona kati bano be beetaaga okumalamu obwo obusiru n'obujega sobolaba nga nkyazirya nnyo era bw'anaazisindika nja zirya abannaye ba Kadaama nedda naye bano be beetaaga okuggyamu obujega bano. Mwe bikyali awo tukyasekera bino naye nkunyumiza ki mwana gwe omulabo mukyalo ono nga ntambuza mu musana pereketya mbwa alina oluntu lwanoonya tunoonya wano oluntu mbwa alina omuntu gwe yayamba simanyi ate ndumanyi walaba nze namulekayo ng'akyalunoonya kuno bw'oyita oluntu wamma si luntu wamma oli muvubuka kiri bwe kiti wamma najja nembako gayigwe na meeting wano era bambi yali yakava e Uganda ng'ali mu dairema anoonya mulimu like talina watandikira muvubuka muto mulungi za handsome guy alina height ennungi bambi ali awo yankwasa ennaku negamba bambi kitegedde kati bambi wammaye nensigala okuddayo ewaka bambi nasigala mulowoozaako ku mutima like nga mpulira nnumya omutima ndi muwongo like mwewuunya lwaki omutima maifu watandika ddi nasigala mulowoozaako mu bwongo bwange kati ono lwayita oluntu esogosibe wakati tubeera ku kizimbe kyekimu naye maama era tewabiŋŋamba oleeta nabayo ono no naye okumuleeta jasula kuba yali off negamba waayi kantambuleko naye mbeko like nga nnoonya oyo gayi aye no sina mubi yagwa mulaavu lava at first sight amatalabangako ono mwana akisulamu ama n'omulabako naawe afaanana atya describe be bano bafa 6 pack alina 6 pack sirika nyumyako is a black guy handsome alina height ali mulungi ali everything nice talina nakyatugamba ono naye kuona omwana omuwera biti atomeza naye banaye kendi lulaba oluntu lwo nga teruli kendi kola olaba ngikuyisaamu sinnalulaba jamubalaga mulinde twagala tumula oyina enamba nejo jamubalaga ku bantu bozze oyamba lwaki oyo mumbuulize namubuuza omwana wange Jamusi ng'asirise nnyo okuva lwe yagenda mba amagulu meeru nakoma kuwulira ng'atuuse ate abantu abo baboogerako si bangu Joani weegendereze
Irene, waberawo ekiseera ky'otuuka n'omiitiko nobaako okubeerawo n'omiitiko nobaako ne feeling gy'ofuna ey'enjawulo siganye nze nyamba abantu yes fine naye this time round ono guy naye maama omwana ono kye yankola siriddamu kuteeka mu byange wamma nja kubeera nga nnejjira naawe Irene naye bw'ongamba nti wamusanga mu bitundu bya wano era nange gwe nasanga ndwa bwe era mu bitundu byebimu bino ng'atudde pasipoti agirengeza ati alabika yandibanga yali mupya si y'oli gwe njogerako oli gayi yali mulabufu nnyo jasi ekyali kimubulamu kitanafuna mulimu naye yali mulabufu nnyo tasobola kubanga pasipoti oli agirengeza kati amunoonya agenda mufunira mulimu ngenda mufunira sikirabanga mama Janet omwana wuno mama ogenda mu ngenda mufunira omulimu nangi mama ngenda muyambako kale naye mba simufunidde mulimu ngenda gezaako kyensobola okubeera nga muyambako afuna banaye kendi mulaba olaba lwaki sinamulaba nange kyeneebuuza mu bonna lwaki omwana oyo kiwanditubuulidde fe tulina okubuuza anti ekyenkugambye nti nina enfuna nina feeling gye namufunako ey'enjawulo mu mukwano Joan kati nno kuluna agulimu munda gerako sibangu mukama katonda wange mutima nga gunkuba gunnumira omwana wange kyekyamazima mwana wange sibanga kyendowooza bwe kiri Mungu wange gwasalawo naye omwana wange yanditegedde embeera gye yandekamu ne muka mwana wange n'obuzzukulu bonna batunuulidde nze Mungu gwe yamumpa omwana nina omubwati ow'obulenzi mwana wange James gy'oli wafuuka nga bano abaana abagenda ku byeyo ne beerabira bakadde baabwe kiki mwana wange Mungu nsaasira naawe ondaba ndi mukazi munaku omwana wange gwe mbadde nninamu essuubi muka mwana mubuuzaako pe takuwuliza nange nambuuza maama gwe yakukyekinzeeko nga nange ntunula butunuzi taatawo yafa bwe twandyewuunaganyiza ffembi twanditegedde embeera gye ndimu ndi mukazi munaku omwana wange gwe nnina omubwati ow'obulenzi tewandinvuddemu mu kaseera kano nga nsabye essaala nga nyiigidde mwana wange kyokka ate senga wanfuukidde ekizibu buli lukedde omwana n'alyoka nga bagamba nti nno nze ebisate byannuma bannange n'oleka ate okufuna ennaku y'omwana wo ate n'odda kuyoona akufuukidde ekizibu mwana wange James ndowooza ku bantu bo obwana bwo omukazi talina kyabbagamba bambi bw'obanga gy'oli oli mulamu funa akasimu konna otutegeezeeko gwasalawo ndikwasizza ebyange wabula kansuubira nti omwana wange tanneerabiranga Mungu nsaasira naawe ondaba James wange tulowoozeeko tukubireko kasimu oba ebintu tebinnabatambula bulungi tugume tukanye essaala naye mpulira omutima gukunnumira mwana wange
John. Muganda wange. Andi badasi Makamaka. Wachimuganda. Chimaka. Obulamu bugamba ki? Namwe kutyo. Obula. Namwe. Ati bada olenda bakasimu nenyamba. Bakagamba ki? Ngaja kukubuzaako. Mwoli Mwendi mpola muganda. emirimu okola. Mpola era Ekisinga. weekend off. Secondary Lwana gane kubireko. Tumitinga mnaitogeremu. Webale kola mirimu gy'abasajja manyi bana abasajja ebyabwe Ibyabwe. naga tubakolera oba tubafunamu kyekiri awo nange Wali simanyi kuwummula. kati kyekiriwo Ayi kyamaanyi kana. pulani ki Byawo mpola. abeka bagamba ki Eka bizibu byokka muganda wange. Gawamanyi. oyagala kaaba kiki ekiriwo kale tugulira kiki Badde nkubiddeko. kiki Kasina namu obunafunafu, namu obuzibuzibu. Njagala onyambemukko muganda wange. ya maaka kiki kuyamba muki Netagayo kasente. Netagayo kasente. oyagala sente Netagayo kasente. sente mmeka Mufunayo 12. Mufunayo 12. John, mufunayo 12. Allahu akbar maaka njagala nnyo okuma omukwano gwange naawe era njagala nnyo okuma omukwano gwange n'abantu bange naye saagala twogerenga ku kigambo sente byonna tubikole tubyogere nalinze ne kusaba ku sente sikikolanga Tonsaba. leka nkubuulire kimu okwewala ebintu ebyenjawulo byonna njagala omanye kimu sente yokutewoleka omanyi maka oli muganda wange oli mukwano gwange tuvudde wala naye bw'oba oyagala omukwano gwaffe gudde yogera ku sente Maize kyenjagala maaka njagala nnyo okubeera ne mukono gwe nga mutegedde nga ntegedde sente z'okola ziragawo Ebizibu nga obimanyi John, ebizibu oli musajja, ebizibu by'abasajja obimanyi. ne musajja naye nalinze ne kusaba ku sente Ojjanga munna. kitegeeza mbimala okitegedde ati maaka nkusaba ekintu kimu toyogera ku kintu kya sente nze mmanya wenkoma n'emikwano gyange okitegedde nkuyita ne tunywa ebicupa siba kiri Yes sir. olumu ne nkusindikira n'ewuwo Ne muganda wange. ekirala parties tugenda birthday parties kujaguza kola kitugenda ffenna ne ku beach tubeera ffenna Uganda. nani kugambye ku sente Ngenda muganda. kakati tegeera kino maaka bwe kiba tukwata ku sente tukireke naye nze kyesaagala bino abaganda bye baagala musimanya gw'owola otudde saagala omukono gwaffe gufe awo tugenda okutandikira kukubira essimu sikyakufuna nkunoonyeenoonyeku njagala maaka muyise tulinamu ekitupa tulinamu ogenda ka auto tulinamu bupati ontegeera nga nkuyita ng'ojja nga tutambulamu Kifadde kizibu, kiri agent nnyo muganda wange. toyogera ku kya sente muganda wange
toyogera ku kya ssente kola ssente zo weeyagale kitegedde nze kyenjagala kikimumako otegeere ssente zijja kwawula kuba nja kutoka nkunoonye nga sikufuna baaka nga bwe nkugambye ssente y'okudungu tebagiwola ssente y'okudungu kuno tebagiwola ekyo kimanye ssente y'okudungu tebagiwola nze sikwewolangako ssente ate nga nzikola era bwenfuna ebizibu mbyemalira kuba mba nina ssente zange ate nnoonyaki ngate ensonga y'okumitinga kati sigiraba John kitegeeza togenda kunyamba oyagala kuyamba mu ssente sikyo sirina bwonna bw'oyagala omwenge weeguli naye ekyensimbi tukireke maaka ssente y'okudungu tebagiwola ekyo nkiddamu okitegedde tebagiwola sebo kati John tonyambye oyagala kutondowala ku ssente z'otakola muganda njagala tokinkolete tonyambye kola oti maaka kala tegwe nkusekeredde bw'oba tolina ssente ate ng'okola n'entondo zijja kubulira ddala genda n'ogenda mukole ssente nga mugenda zenyumirizaamu muve mu ebyo kakati raba by'olimu mutonya oyagala kunyiika Irene, ovakola kiwa? Irene ovakola kimu kino? Okunaaba. Ate simu okola kinayo nkiyo. Kati tekingana okwogera okunaaba n'essimu yange. Atuba kusindikira kasajjako kaliko wangamba nfaananyi. Kaani akasajja k'ogamba? Osazeewo bikasindikire? Osazeewo osindika ebintu? Ne nawe Joan nakugamba Dave omwagala. Eyo omwagala kale sindika. Sindika? Sindika. Osazeewo omusindikire? Tekubadde mutwe, kale sindika oli wa bintu byo sindika vaayo ngagenda mu kiyigo vaayo. Tambuza kintu kyo tambula. Vaayo ngende mu washroom. Kati ki ekikuleekaanya olwaki oyo? Fuluma ngende mu washroom. Nakola byo okugambako. Vaayo jangu genda osindika ebintu. Vaayo. Fuluma. Joan oyomba nnyo.